Yes, ku PROJOURN Media ate mwatu tukwebaza okubanga esawa zino kumukutu era ochaguliko. Febuli luvanyuma lwasa wangemo toba tuteka yo updates. Ezigenda maso mugwanga lyetu eria Uganda. Era wobate wanyiga kade mwatu ate obera osubwa ebintu bingi nnyo. Ngabulijo abantu bafe tusoka mwatu atera netuba tumirako abantu bafe abenja ulo. Tuina abantu saidi za wali Ekata, Dubai, Jordan, Saudi Arabia, tuwebaza okubanga ate kumukutu mubera ko. Catherine na chidiyo watukwebaza okubanga okomentinga oli consistenti omuchala amanyidwanga nabu Kenya. Tuwebaza okubanga ate kumukutu kwe muli Geoffrey, Mushabe, Maria Najuma. Kale mwebali kubanga ate mu commentinga muwa endowooza zammwe. Yes, onaku olwaleero muzikirize tuyingire story yaffe eyaleero. Ate era nga bulijjo ffena tumanyi nti omukulu amanyiddwa nga Bobi Wainchagulanyi mwatu ate yatambuddeko nagenda wali mu ggwanga erya America. Era mu kugendayoko ate bangi bamusanyukidde, bangi ababadde besunze okumulaba, era nga ekituufu kyo kiri nti omukulu basobodde okubanga buli omu amukubako eriiso. Ssanyu lyabadde jereere, omuziki buli kimu kyatambudde maridadi sana. Naye okusinziira ate ye ku Bobi Wine ekyasinze okumusanyusa kwe kubanga ate yagenze n'agwa ku nfanfe we amanyiddwa nga Kanso Anthony wa Meri. Fena tujukira kansa wa Meri kampeini olwagwa, omukulu ono yaina ekirwadde ekya kansa. Okusinziira ku reports bali balaga nti ekirwadde ekya kansa kimubaze embirizi, era ne bamuddusa bubi nnyo mu ggwanga erya America. Ne batandika okubanga ate bamukolako ebyuma ne bitandika omukolako nako gayena nagwawo, ne batandika omujjanjaba ne bamukuba liri eddagala ery'omutawaana omwereere erya kansa lye bayita chemotherapy. Omukulu mwatu ate naggwerera yenna naye nga ye ali ku kintu kimu ajja kutereera era asobole okubanga ate akomawo akole emirimu gye ejja wa Mary and Advocates, era n'okubanga ate akiikirira abaana abali mu makomera essaawa zino okubanga gye gimu ku mirimu gye yali asinga okola naddala mu kibiina ekya NUP. So Bobi Wine yavuddeyo nabanga agamba bw'ati: "Delighted to interact with Councilor Mary Anthony on the sidelines of a diaspora conference in California, USA. Councilor Mary heads our legal department at the National Unity Platform." Okisegera yakulira bannamateeka naddala mu kibiina ekya NUP. Era kigambibwa okuba nti he spent over a year in the United States getting medication for a life-threatening condition that doctors back home were unable to discover until he was flown out in a critical condition. Olira. So, Navaina Gamanti, I'm encouraged to see him steadily regaining his health. We wish you a full and quicker recovery, my brother. So, obiwe ni ademusa nyufunyo. Okubanga azemo okuba ku kanso wa Meri eriiso. Kanso wa Meri bamutwala talinya embeera mbi nnyo nga bw'okiwulira, naye essaawa zino atandise okurigaininga, atandise okuddawo. Kale ku PROJOURN Media updates tuba tuzikutusako likinga, commentinga era mwatu osubscribinga.